abakongo bemengo saba sajja kabaka abambowa aliwa lwaki de mtu yamba bakongo bemengo kwachi kabaka natuweleza kabayi bwachi oyo muyimbi wa gwanga King Saha avudde negatta ku bana Uganda ababanja saba sajja kabaka wa Buganda akamba ti abantu be abawagizi be bayigiridde okumubuuza nti lwaki togatte eddoboozi ly'okujja banna Uganda n'obanja Ssaabasajja Kabaka. Bw'atyo n'asobodde okuteeka abakungu b'emmengo ku nninga n'abagamba nti ddala bw'aba Ssaabasajja Kabaka gy'ali ng'ali bulungi, lwaki temufaayo ne mutegeeza Abaganda nti Ssaabasajja Kabaka wuuno, era ne mumubawa ng'ali mu katambi so si mu bifaananyi nga bwe mwakoze nti waliwo ekifaananyi ekyalabise, kyokka ate nga nakyo butuufu kyabadde kirabikira ddala bubi nnyo nnyo era kyalisa emitima gy'Abaganda gyennyese. King Saha abagamba nti waki mumulete mu katambi ayogereko eri Abaganda ne bwe ziba ddakiika bbiri zokka naye abantu bakakkana emitima nga bategedde nti Kabaka waabwe ali bulungi. Abakungu b'emmengo Ssaabasajja Kabaka abambowa aliwa lwaki de mtu yamba abakungu b'emmengo kwachiri Kabaka natuweleza kabayi bwachi okkako kakabbaayi ife twogera ku buli isu abali ku mukutu guno obubaka bwe bakyatutumika tesaawa eno mu bubaka obungi bw'olaba bali mu kutubuuza ekibuuzo kimu Saha lwaki toyogera Kabaka ate nze Kabaka wange ab'ekitiibwa abakungu abali emmengo lwaki temutuyamba wakiri mu ssaawa 24 ne mutulaga ku Kabaka mutuyambe mu ssaawa 24 ffe nga abavubuka Abaganda tetwagala ate kwekola fujjo mu Buganda nga tetubanja Kabaka waffe. Tubasaba mutuyambe mutulage ku Kabaka waffe. Tetwagala bifaananyi, twagala mutuwe broadcast nti ku ssaawa 9 agenda babuuzaako. Ife tuli bantu balamu tumanyi omuntu alwala, tumanyi omuntu afiirwa, tumanyi omuntu afuna ebizibu. Era naffe tukimanyi nti Kabaka waffe si malayika asobola okufuna ebizibu asobola asokola ki. Naye Kabaka aliwo tumuweereze ku ziddwa. Tugamba sabira Kabaka ne tumanyi Kabaka namwe mubeere bantu nziriza weti namba njogera ebintu byange ndowooza munajjayo ku Kabaka abantu babuuza Kabaka olw'ekitiibwa kyaffe tetuwa Obuganda tetwetaaga nnyo kwogera ku bintu bya Kabaka kubane mulimba agamba kunsirike ku kitiibwa kyetuwa Kabaka tulina okulizaavinga ebigambo bye twogera nga twogera ku kitiibwa kyetuwa Kabaka Kabaka si wa luzannyo zannyo nti bidakika tulina okuddamu tugamba Kabaka wange naye bannange owekitiibwa waffe aliwa tugenda kwekolerako obusolosolo mu bbanga ttono kasake mutatulwa Kabaka abakungu abali emmengo tusaba olukiiko lwe mulimu kati musooke muluwummuze munamuvuge mugende Kabaka waali mupulaninge ngejje mugende mulaba oba mumukola meekaapu oba mumukola ki twagala bakabaka ffe tugenda kugaana kwogera ku buli kintu mutubuulire nti Kabaka ali mu mbeera eno ffenna tukimanyi twali tulwazizaako twali tubadde ki naye Kabaka ali atya aliwa ali mu mbeera ki eyasembye okubaako naye yaani ayogereko eri abantu era wayogerako eri abantu asobola okututwala Kabaka waali kuba Kabaka waffe koyinza kuŋŋamba nti Kabaka waba waffe ate okumulaba kuzibu nnyo tuli bagemba okusaba olukusa nti bannange ennyonta etuluma tudde okulaba ku mutanda tuve tumulabako emisambo gisituka era olaba mwogedde kulaba empewo etansokutaki bannange temututuze emisambo mutulage Kabaka wonna waali ensonga ezaagala ggirwako ensonga zange enziga bagambye abantu babanja mama wange wuyo naye ambuwaŋŋambo waayi mwe mutambulatambulako e Kampala Kabaka mumuwulizaako ki ne muzeeyi naye kyaŋŋamba mwe mutambulatambulako mwe mubeerabeerako mu bakungukungu muwuli akayogera Kabaka kyali mweme tuloosa birooto bibi ku Kabaka mutubuulire amazima Kabaka aliwa abakungu mwenna kino kintu kyammwe bwe okutuuma obukungu obwo kwali kuyimirirawo kwa Kabaka tubeegayiridde tetwagala kuleekaana nammwe tetwagala kuyomba nammwe nibano bakategeera omukulu yenna ali eyo muwe essaza era singa si Kabaka Minisita Kiwalabye si yali emmenga waakola ku byalandi kwatagana ne banno mutulage ku Kabaka olaba nasembayo.